nangenda kuba nkola banna gende wamwe wagende wabwe bote bwanvuddemu bwe wagende wabwe wafe wabanga wala ate kye kyabaleeta e Kampala ewamwe tewaliyo TV gyaliyinza kukolera I'm going to go to the house. I know. Omusajja akula ebintu ebi waleti yesoka ekyo kimu ekyo kubiri negundi bana bakubalia ntuka tuina bana bata naye tulakubanti omaizi nakulia nyomu mbera za abazungu ekintu ekikyasinze okuleeta omusajja okukaddiwa yemmere n'okubanga teyeerabirira okulya ku sex ebimu ku bintu ebikuuma omusajja nga mulamu ekisookera ddala sex. Bulijjo sex mmere. Ate abakyala ki ekibako manula? Era n'omukyala kati afi ne bamala bakuma sex okumala ewiiki. Wandi. Okola ensobi mu programu zizo zoko. Era ebimu ku we tulabira nti omuntu yeetaaga agenda refreshing ku bwongo bwe ne bw'aba mukozi atandika osiriza emmere. Bwaba wabbala kati nga wano. Bwaba wabbala kati. Ati nkujjira. Ekikola ekintu kyonna okubeera perfect bwongo bubeera disorganized kisobola ezimu ku ze tuyita brain lefisiology is sex anti kati obuzibu we bujjira omwami wange gwe nga tuliyo abalala basatu wakuna ogenda kwatolera wiiki nga kitegeeza omwami woyo yali tannaba kubeera ready kubafuna bana era obusiraamu bulagira abakazi bana era bwateekawo n'akakwakkulizo ng'obasobola bwoba tobasobola baveeko mu byo temuliimu ssente zokka bwatunuulira n'ekitanda twewuunya tubasajja muyina omululu bwatunuulira n'ekitanda oba noonyeza mbire bubiwetumaze n'omwaka abasinga obungi kyogola abanti nze mulina abakyala bosanga mujjamu nga banyirira naye ng'anyiigidde mu ndabirwamu alina s alina emmotoka yali mu ndabirwamu anyiizi nze psychological enkutuna ne mmanya nti katona lakinga sex nzize abalabi ba BBS naddala kasukaali program nze kensingira ddala okwagala nange nno nkalaba okatabulira ddala ate kati bwe kanaabula ewange katabulibwe wani olaba wewombeeka kati naye nina ekizibu kimu bwe batanjiiza nsobola okusula enjala bwe batanjiiza osaana mukyala ngange yali ebitankwata akwiya kutanjiiza bwe batanjiiza nsobola okusula enjala ekintu kyokka ekisinga okunkabira singa nalinga nsobola okukyatula buli kadde we njagalidde kyekyo naye banjiyiza era oli bw'olaba tanfuddeko nga tanjiyiriza ne mbonaabona ne njagala naye nneebaza Katonda nti ebiseera bisinga akutegeera omanyi bw'oba n'omuntu wamutegeera kati manyi afi omuntu waakwe yafi ono kasita atandika okutta ku maaso omanya kati nange nina byenkola n'amanya nti basaana ssulirawo yeebale kulabirira mukwano tuli wano era nekyo ky'olunaku olwaleero
Ewe wakanga wafu wafu wagaziye nyo. Yangu ya kutirize wano. Nse nalabo ujolo nengaba. Omuku ya baitawa. Walu mene amatu wa fenu. Na mpola mpola ini wajia kujalo ya gaba. Lelo mkole deweyo mugeto la baby pao. You need to come here and visit. And you know what you're talking about. Agata mani class. Yeah. Wejitanda. Nebochi. Katia mbaka meza. Nebuoka nye. Siye vye vya mwe. Uyipe tako mtu wa wanate baiti di. Samu siku nyingine kwa kwa nukubude. Tulimu season. Ya kumulamu ya kwa gara munu ya kumujukiza. Ya mwe nga wanatu. Kwa chafi nebeti wakira wanu. Ichiloche. Bani bati bati uwi. Omukwano kwa dayo. Munkole yeta. Eh. Abantu wa manyinti. Okubera masanyalaze. Gwe kati njaga wichiloze mu Kongo. Kende kumachano ofumbe. Nsujuyo. Noteka ke. Wabye buga. Nejujuyo. Noteka. Ndi kwecho. Notegeka. Dayateyo nevera buweche. Nilio nevera buweche. Olibu anaja na kuchalira atamani. Na atumi wane iba. Nga mulimu echifiche nkoke. Chitokota jagama. Na iba ya liobu lundi okusinga kuali debi. Na hivi ndu ya daye mabiga. Kati tuchima yobi ntubiri ebyedda netubiri etakati. Kubanga bie vya ino mulamwa. Kwa maite chitegeza ngolese kwa mwana muna wano. Kwa musoma ku John Speak. I know. Ebe nangena bisa nga forest resort. Owe go tukao. Kasi owe lako enteroro. O tukao. Tukao. Ngo isa kubitala. Okidi ya mkatana words. Jakuwa ngo tusevlo njini. Dala. But now for my ex-events, we're going to talk about it's fun and you have a lot of videos. Let me tell you, I'm going to call a joke. Yeah. So now I'm going to get together. I'm going to focus on it. I'm going to be very exceptional, beautiful. And mean. But we take a junior gamba compared, but never. Yeah, we have our ex-events. We have a movie together. We have a movie together. Because we have a movie together. We have a social media platform. We have a X as in X, CY. Ex-events. We have a access building. We have a network of cars. Chukube chechida nga mchisenyi. Echizimbe chile ko glass za blue. Au ye nyingi baita access building. Njela kumulima minu njama. Ujamba uboja okubasanga. Apana wabele smart ya bo. Ba ingila wa crew. Ndo wabafana nani wako gubagendo kuwa. Mwala badida. Hey, mikole mikaji mbadiko. Nyamba jimabele mayamba. Kuli ataba following. Walu ataba ingili mba access building. Mba exhibits ya wakola. So gebe ndo bimaliza. Kushona asukulo kuwa ambaza. No nana. No bobera omuti enayi ne mikolo banne te mutwe kwasa te mutu nyigira tuje nga tuwomi nakala ban ambade no lukoyo lusinga oluomu ko banne mukende wa kushona ajja bambaza tutunga no kutunga engoye weziri mati enako yakala so okwambaza abako buli musoro mwabala so muti enayi agadde okwambala okuwoma mulimi oluganda okunana okunana no kuwoma bikwatagana Okuwoma nekiri iko? Okuwoma chanja uro, mkuwoma zomu testi. Mechintu echi uwoma, uchiro zako no uwo kujulis. Kwa mba nyamba, dene uwoma. Si uwoma. Hali mwega uwo kunana. Goyaka uwo kunana. Hende uwo kushoto kukosa, hali kuzaye. Siche cho? Ajakuwa kukosina kwa ambaza, mkolo jona ejenja uro. Then, brave of course, naja kukwifana, mkolo ejenja uro. Of course, ifana nyebye? Bija kujambude. Nga wana basa zeo. Bija kujambude. Mbazele sebo wezi yao. Uja kubanga ate omukubira ko. Aja kubanga kwa saganya. Of course. Rose faces na iwali. Kukula kwa mbola alieyo. Mkone kubanga buliwa. Rose aja kubanga kutupa kena basa wezi yao. Mkone ko jamu sanku yukemo. Aja kubanga ate akula ko. Burunji nyo onyume. Olavike burunji. Then happy tugenda munako kulu tuino okwatagana abamba tekawe mukole jo kumanyagana then yabala walu gamati let's get together some families in our cultures mungeri yona mino gena mchalo ewa jaja mino kwa kubye mukola like I mean you have to get there makufamilia tatamtoto tatamkulu tatani weji weji ndi
mwena ni mwolekele wa mwe mkono. Mwumanya gane, so una kwa hiyo chitwa gato ugeleko. Nga tu fena fena tuwe kunganya kula bagana. Tuwa chisa wa do's and the don'ts. Yo ino kwa niyo taina kola. Yes. Nga tukaminze together as a family. Aye batata abamu bagenda da safari twako madobala ba toga festive season ino mulabe kuma ne kirala ba mama bachala ba fe abalunji kwajekeda oku irritating abami bano kasera kabaliwo se sawo yo mujukiza anti yali agenze obwenzi bwo kati se bero komyeo balese mulambu bagenda kola bachi mo munyiza msajja watu agami ne takangende wa mchala wango mkulu atujukide atujukide sawo ze no mugati go fizi za kulema no kusasula awe mpala akomeo wanji ebintu bintu chikojja byo twandi badde on behalf of men they don't get it for olumwe bintu bakaga tubawa dogo abawolereza nyu bansa sule by the way challenges ziri side bibi abachala bayina obuzibu bwawe mu mbere eno n'abami naffe tulina obuzibu bwaffe mu mbere eno naddala mbio kuteka teka waka, waka wakenda kutambula watia. Mulimu mchala, golete waka, ngo achimani nchwa ina family ngazi. Hela nomuleta makanga dala, family yone ufo finye kawa ntunga makumi abili kuru na kuru kuru. Musobolo kunyumirwa. Na yate yo mchala, ngabajia kumutama. Abachala baina kala kitazezo jivari. Sate na fira abami. Haba gama tihafi na kuwa sagwe ngoo mtu saga la bantuba mwano. Hela na kufa basajia jieturi. Na hebi nitu bino viso bolo kuchuka. Singa. Fababili. Nzene mchala wangadi baine ndo ozeyo. Tufu no okutula. Netu communicatinga. Netu manyanti omani. Katinze. Wakanyi mapitanyo tata junior. Manyi omwana tata junior. Ngeenda kufuna kuna kubweru ti. Familia yange ya abantu basatu bagenda kujja wano nga tonna baleta nosoka no laba reaction yange obanna abareceivinga obasijja kuba receivinga then igwo mukyala kijja kuwa go ahead bono abanga reaction yange si nnungi osobola okulowooza omulundi ogw'okumeka ogw'okubiri kubanga wakati mwe kizibe ekiri omwe ku bakyala ebiseera ebisinga ennyo omala kukola nsobi ne wejjusa ne wetonda sate fembe amize esobola okwogera ne mukyala wange katugeze ati mukyala wange nga tumanyi ati ngenda kuleeta wano famire yange esobola okutunula nensoma body language ye ne manya ekintu kino akyaniriza oba takyaniriza nsobola omulaba nze ng'omusajja kati bwe mba ndabye no bakusajja fenna tusobola okiraba oba watuza ati watuzibwa. But sometimes tukozesa ekibuli okulaga obwa Ssaabasajja. Okitegeera nga no eno maka gange nina okukola kyenkola ki kyenjagala oba okyagadde yes oba okyagadde batu kyagadde bajja. Okitegeera n'abakyala abakozesa ekintu ekyo nga ye teeka ng'abantu b'omusajja tabaagala waka nenga jajjawe tagwa kulwala senga wabaye akawona mama najja bagande babeera waka nenga abantu b'omusajja ye nga ye tabaagala waka nga yo mukyala tagala ba musajja kyokka nga babe tebagwa omusajja yatukala nakigumiikiriza ya babe tebalijjako waka ya okusanga mu tawuni eyo famire eziri mu mbeera bwetyo yes famire famire ezinyigirizibwa mu mbeera efaanaganako bwetyo ezisinga obungi lwaki nti nnaku zino zeeyongedde nti olwero afi tufuna abakyala nga Yes. Mawanga magati. Kati de chino sana iba wanengi atene impasa. Kati ndiye wa mwi. Mbasheshe. Nenzikiri na mbasheshe. Nenfuka mkondumi wa mbasheshe. Mbasheshe okuchala. Laisi. Mulimu wa mbongo. Atefe wano mbuganda. Umuntu nga anachala. No teka teka. Tuteka teka. Kati olame yu. Kati tegeira. Nachigamba kwa hapi. Hey. Omuntu ajana asule wakta.
mama wange ne tata basa kujje waka at any given time emundu ne bwezi seke tebalina buzibu nyate mbugana kiba kya kwesitaza kati nze ewaffe wano mbuganda mama azaala mukyala wange ne bwaba akyadde tayita mu mulyango gw'empitamu okitegeje teyeesimba mu luggya lwange eyo abakyala be tulina nga bamama bakyalimu embavu nga maama anyeenya ekikolo nakola nsobi na papamu abamu ne bagamba olaba kino kyeriko waliwe kyava kitegeera olaba ettabi likunkumuka litya emiyembe olwenduli okitegeera oba ekikolo so kati ebyo bye baatutangiranga okitegeera kati nnyinza okukwata ekyuma nga maama yakyadde ewaka omanyi omanyi bino ebintu bino obiraba bannange bino bye twogerako mu sizoni eno bye bigenda okuvaamu mugenda kuva ewamwe maama ali mu kisenge simanyi ky'abagenyi okitegeera wano nze ntandiso nyiza amapeesa nyiza amapeesa kati wano gundi kyobaleero kadongo kamu naye alimu remix edda kaleo kamu bamukubanga mukalu naye kati abaana bamuyiyirizaamu ebinyaanya abadeasanga DJX ataddemu ebinyaanya pabisanisanabivugiravugira kati nyinza obba ewaka maama oli mu kisenge olowooza nti kolo lwa kadongo kamu naye nga nange nataddemu dda ebiki ebinyaanya bakiyiga tebaleeta bamaama waka gwe omukyala andaba olwaleero yafumbirwa ngaomusajja we yakuwasa bwababbaawo talina boyizi kwota waka tokyaza okujjako ng'omusajja wo ayeetengeredde asooteeka boyizi kwota ewaka maama mwanaatuulanga okitegeera newabawo ekisenge kyabagenyi naye nga kiri mu nnyumba nkugambye kadongo kamu wadde embo yingiramu ebinyaanyanyaanya seriba fujjo kankubuulire abakazi tulina fujjo ku bannazaala baffe naye abasajja balina eddoboozi kwa maama era yakuwonako bwati nakuyiza ekisenge maama aliawo katizokolekoleeke nalyoka nanyiga nagaba katino kangenerekambabuulire teri kintu kya fujjo nga kitonsa muto nga mugiro waliwo abagenyi oyo omusajja wa ttima oyo omusajja wa ttima amanya nti munju tulinamu abantu abo obuvunaanyizibwa nakolako effujjo nga mbulingeri kirina kuggwa kyokka nomunanga ebintu byokuba n'ebintu by'obubba bannange anti ye binyuma naye omalirizo oyonooneddemu ebintu ebirala kubanga ebyobubba bwokwata kateni oti era bawulire abazaddebayirawe kankubuulireko kino ekintu mu abantu abakyalakyala mu maka g'abantu bano bakitonsa abaffe babeeraliikirira era bwakulaba ngaozze nga yeekolera security ng'agamba kannambula ennimiro yange togenda n'ettooke lyange ekyo ekintu kiri oba nkyogere etya nti kyo kiri automatic so mino embeera ya sizoni gye tugendamu eya krisimansi kyala ng'okimanyi nti ebinaatuuka mu famire yo y'abanno tebigenda kukuleetera buzibu mulimu abantu abamu ate nebino ebintu bino ebyokukyalakyala ennyo nze ennaku enkulu zino buli muntu yandituddeko ne famire ye weeri naye mugera ne mutambula nze abaana bange bakawummula baagala kulaba ku DSTV balina n'okubali waka ku ttivi yaabwe baagala kulaba ku buzannyo bwa kizungu gwe wooza simanyi BBS Ageesigika gatandise gwe njagala okulaba ojja amaalo go mu kyalo ogaleese mu biro byange okitegeera katukole ku ssente temuvaawo.